Ekiwotoka tekyala, omukalo gw'embogo bagutwalira mu nkwawa, kyokka ate ekyekulumbaza sikirya, effa mpewo ndi wa nnyinimu. Bassebo ne bannyabo nabagamba nti nze mbaawo ddindirira okufaananako essalambwa ery'omu lumonde. Kye wajja okulaba okyekkaanya, amaaso g'omunya gekkaanya omunyale. Mwebale okunkonera anti ebigenge bikonera ngalo, nange naatungira ku luwuzi. Abaganda bagamba ezitali ntunge ziwubira. Nze Kanoonya Juma Omulangira ow'e Bukerekere gwe nayagala okuyigiriza ku lulimi Oluganda, ebyafaayo, empisa, obulombolombo byonna ebyaffe ebya Buganda. Ojja kujja mu inbox yange, ennamba eri kasaalaba 256 751 47 69. Jangu mu kasanduuke kange twogere ku bisale. Ŋŋenda kukuyigiriza ntya olulimi Oluganda, ŋŋenda kukuyigiriza ntya obuwangwa n'ennono, ŋŋenda kukuyigiriza ntya ebyafaayo. Ate mmwe abaagala osiponsalinga oba okuvujjirira emisomo gyange gino, mmwe mujja ku ssente mujja ziyisa ku nnamba ey'e MTN eri kasaalaba 256 788 461 228. Ntuuse n'embuulirire. Embuulirire Abaganda bagyogerako nti tefa yonna, naye embuulirire ya leero ejjidde mu lugero olugamba nti onzise kabiri nga manda kuva mu muliro kudda mu muliro. Onzise kabiri nga manda kuva mu muliro kudda mu muliro. Olugero luno lutegeeza nti omuntu omusse emirundi ebiri kubanga n'amanda gafa emirundi ebiri. Kakati wano tuli ku kyokero, tuli mu kuvumbula, era abataka obalaba bagezaako okulonda amanda, bavumbula. Kati amanda gano ge mulengera gano, amanda gano gavudde mu muliro, kyokka era bagenda gafumbya gadde mu muliro. Olugero luno lutukubiriza okusaasiranga bannaffe. Tojoonyesa nnyo munno, tojoonyesa nnyo munno. Olugero luno lutera kugereesebwa ku bantu abasobeddwa. Gwe omuntu wamunyagako ettaka lye, ate tokomye kumunyagako ttaka lye n'okumunoonya omusse ne gye yawaŋŋangukira ogenze omuttiddeyo, kyokka n'ettaka lye walitwala. Omuntu ow'engeri eyo asobola okweyogerako nti bannange banzise kabiri nga manda kuva mu muliro kudda mu muliro. Eky'okumunyagako ettaka lye kyokka kikulaga nti awo wamutta dda wadde akyali mulamu. Kati ate era tokomye kubeera nti no wamunyagako ettaka lye n'omutta ogusooka, kuba talina wagenda kuzimba, talina wagenda kulima mmere, talina abaana be tebalina, ebijja byonna ebikoze eki biweddewo. Kati ate agambye owaaye kale kantwale obulamu, ate oyongedde omusse omulundi ogwokubiri. Bamwogerako nti onzise kabiri nga manda kuva mu muliro kudda mu muliro. Kati wano tuvumbula gano amanda olwedde gaafudde dda omulundi ogusooka, kati ate era bagenda kuddamu bagatte omulundi ogwokubiri gafuukire ddala evvu. Gavudde mu muliro, babuweera gagenda kudda mu muliro. Nze Kanoonya Juma, omusomesa ow'ekyasa ku mutimbagano, era ntumiddeko nnyo mukwano gwange Reverend Father Ben Lutaya Nsibambi e Bungereza, awagira ennyo enteekateeka zino zenkola. Omukulu Fred Kaweesa e Saudi Arabia, nkutumiddeko nnyo. Namwenna abawagira enteekateeka zaffe mwebale nnyo, mwebalire ddala. Amakulu biru gabakubira enkyaka.